bannayuganda benchu kachwa bongera okukwatibwa n'okunyigirizibwa nga ababa kwata balinga abagamba nti tebalina awayamba nti ate Wameli uyo yagenze kakati ne Kashamim nako kali eyo ne ngamba yi mukama bwe nfuna mwembavu nina kuddayo ate we natandikira wemberenga nkola kigwe nakoma mberenga wintandikira n'olwekyo mbazamu buzisubi bannayuganda mwena bananchu kachuka bannange abalwanyirizi bafabo okuttaka bafut soldiers mwena nti Shamim nkomyewo okukakkala by'emirimu gyange okubeera nga tuyamba buli muntu waali okulaba nga ava mu kkomera n'okulaba nga tuweereza bannakampala ne bannayuganda okubatuusa ku ntikko. Sebo banyabo, wetaniro okunyirira katu kwanjulire, ana saluni, esangibwa ku Mwesuga Road, ekira, balina empeereza singo kubeeyo omulembe. Mu bya saluni, oyagala extension, wigs, wig installation, weaving, styling, cutting ne trimming, byonna babikola, braids, dreadlocks, twist, pedicure ne manicure, byonna obisangawo ku Hana Saluni, bakola facials, mu bika ebyenjawulo omuli ez'abaami n'abakyala, bodycure products, zonna tuziina. Full body massage, eri abakyala boka, waxing, body scrub, wood massage, ne body contouring, tukola permanent makeup, omuli lip brushing, eyelash enhancing, ne eyeliner, tukola ku bagole bonna, ate nga tukuyisanga ali ewaka, nga kw'otadde ne kachayi, ak'omulembe, leta family yo yonna, tugiyoyote, gw'ayagala okumanya ebisingawo, tukubire ku noti 7 noti 2, 10 10, 85, oba ku WhatsApp, noti 7 mukaga 2. Isatu chinana mutano, lusambu kumina muenda. Hana Saluni, feel at home. Obadde okimanyi nti okuleka ettakawo nga tekuli kiriko kyekiviiriddeko kibba ttaka. Kaakati abalwazi Forestwood Limited bakuleetedde pulogulaamu eyakalitunsi era ku ttaka lyo sasula miliyoni 2.5 buli yiika bakuteekateekera ettaka bakusimbireko emiti ate bagirabirira omwaka mulamba ku miliyoni 2 giba myezi mukaaga. Bakutegeeza nti sezoni esooka omwaka 2023 egguddwawo bookinga batandika okuteekateekera nursery bed basangibwa Kasangati ku Buyinja Zone. Osobola kubida koku, noti 7 noti 3, 283, 3 mwendemu oba ku WhatsApp ku noti 77 mukaga, mwenda mwendemu, mukaga 03. Bookinga kati, sizoni ireme kuitako. Naye nga tewerabira, Lwazi Forestwood Limited. Shamim aye! Timu Shamim aye! Malende aye! Bazanga emirembe jonna nja kumwebazanga obutetisa Katonda yebale nyo kala emirembe jonna nja kumwebazanga obutetisa Katonda yebale nyo Katonda yebale Shamim aye timu Shamim aye Malende aye Power.
agenda kwogerera wali ageri jali mubadde njagala kwebaza mukama katonda ankomeza okubutaka obwaffe Uganda nga ndi mulamu banji bannaffe batugenzeeko enange mu kunchiko ya kasemba yo tukuba ye ya munange kanso wa Mary Anthony go tubadde tutambuza na ye mirimu kanso wa Mary twakolanga emisango fenna nga tunaba na kuloza genda mukaluka 22 mugumu nga tujikolera bwerere jokolereza abantu baffe ba foot soldiers na bana Uganda bataina mwasirizi naye nnaku nti olwaleero tatuli ku maaso mukama yasazeewo n'amutwala n'olwekyo mwebaza okuba nti nze nga Shamim Malende mpadde omukisa ogwokubiri ekyokubiri ntwala omukisa guno okwebaza bannayuganda mwenna buli omu mu kapasite ye buli omu w'oli olw'essaala ez'amaanyi ennyo ze mwansindikira ze mbadde munsabira n'okunfaako kwe munfuddeko bannange mwebale nnyo mwebalire eddala mbamanyi abakyala ab'enjawulo okuva mu butale obw'enjawulo maama nansubugawe Kasubi bannange mwenna mwebale luko yawe erubaga bannange mwenna mwebale buli omu kyakoze bannange munda z'omukwano nzaani Shamim Malende n'embeera mu mbeera enzibu bannayuganda ne munjagala bwe muti era kyayongera kunjukiza ekintu kimu nti tuyina kubanga tutambulira ku mulamwa ogw'okulwanirira abantu baffe abanyigirizibwa nti buli w'osigala ng'oli ku mazima ku mulamwa abannansi abaagala enkyukakyuka kwe bayimiridde n'oyimirira nabo nabo bayimirira nabo mu kaseera ki akazibu n'olwekyo bannayuganda mwebale nnyo mwebalire eddala wamu ne bannakampala ate abanteekamu obwesige munnange mumanyi nti mwantuma ne mungamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ya pulezidenti ate gwe mwalonda era ne Uganda gwe yalonda n'olwekyo nkyali ku mulamwa ogwo gwennyini nti nze okuwaayo savisi zange nga munnamateeka okuyamba abantu abatalina mwasirizi ku bwereere wamu n'okulwanira okulaba nga pulezidenti Kyagulanyi atula mu ntebe gye yawangula eyamubbibwako ekyo kikyali kya buvunaanyizibwa bwange era nkyakiremeddeko n'olwekyo ekyo kye mbasuubiza nga bannayuganda ne bannakampala n'abagazi b'enkyukakyuka era njagala ntwale n'omukisa guno nebaze pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ne National Unity Platform yonna obukulembeze bwayo Secretary General David Louis Rubongoya bannange simanyi kye nnyinza kugamba naye mwebale nzaani Shamim pulezidenti n'ojja n'odaba mwagakaani n'oteekako n'abakuumi abandabirira okumalira ddala ebbanga n'otuukiriza n'obuvunaanyizibwa nga nop leadership okulaba nti Shamim abeera mu mbeera ennungi bannange mwebale nnyo obukulembeze bwa NUP wabula kye nsobola okubagamba kimu nti nga Shamim Malende nkomyewo naye nanga bamulaba bwe nkomyewo nkomeddewo mu bunafu naye ng'ate ndi mugumu nnyo ku mutima nti ebigenda mu maaso mu ggwanga binnuma nti ndaba ba foot soldiers baffe abantu baffe bannayuganda ab'enkyukakyuka bongera okukwatibwa n'okunyigirizibwa nga ababakwata balinga abagamba nti tebalina awayamba nti ate Wameli wuyo yagenze kakati ne Kashamim nako kali eyo ne ngamba ye mukama bwe nfuna mwembavu nina kuddayo ate we natandikira we mbere nga nkola ki gwe nakoma mbere nga wentandika n'olwekyo mbazaamu buzi subi bannayuganda mwena bannankyukakyuka bannange abalwanyirizi baffe b'okuttaka ba foot soldiers mwena nti Shamim nkomyewo okukakkala by'emirimu gyange okubeera nga tuyamba buli muntu waali okulaba nga ava mu kkomera n'okulaba nga tuweereza bannakampala ne bannayuganda okubatuusa ku ntikko. One last question before. Abo babaka bano mu parliament basubira dde okulaba ko nga oze bukiikirira abantu. Ekitufu kiri nti nakati wenjogerera nkyali mu bunafu nkyali mu lwadde naye tugenda nga bwe mbagambye nti ŋŋenda kufuba okukola kye nnina okukola kubanga nakati wenjogerera nkyalina reviews nkyalina medical reviews era nkyali ku treatment nsubira okuddayo kale oli ku mukutu gwa Uganda Byogere yonajyo sinzira okuba tengo otulaba mukutu gwa bizonto comedy yonajyo sinzira okuba tengo otulaba amachago naku olwaliro wakati mukawewe wanukolaba akali ku Entebbe International Airport tuzze okubatenga tunona Shamim Malende omubaka omulondo wa Kampala Central wetuli okubatenga tujja in fact Kampala umani mpya yeah so oluvanyuma lw'ebbanga nga ali ku kitanda oluvanyuma lw'okufuna obuzibu bwetwategeera ko nti yakosebwa lunaku olwaliro akomyewo mulabyeko naye akomeddewo mu kagaali nina Alex Alex ye PA wa Honorable Segirinya naye baine enkolagana ey'amaanyi ate n'ababaka abalala bannuupu ekikwewuunyisa ga tumulabe wa Segirinya ate neno naye gyali Alex ogamba otye ndi bulungi muganda kakalaamu
njalo sokera dalo kwebaza. Yes sebo. Obadde musale nyo mu nsonga zino. Mm. Eza honorable Shamim Malende ne honorable Segirinya Muhammad. Kuki promotion nga ku. Kwebaza baganda bafe honorable Bonkere Tanyi. Yes sebo. Tubadde abadde musale mu nsonga zino. Mm. Honorable Shamim tubadde tumu missinga nyo. Yeah. KAKALAAMU. Mm. Kubango olabira dala gapu nene nyo ya kanso wa Wameli. Yeah. Bano wade bakola pro bono work. Mm. Especially kubaganda bafe ba foot soldier. Yeah. Erifwe abantu ba wansi. Mm. Nga bozo omusango gonna gonna bakubako ba bino bibajuete ko bujende. Yeah. Kubanga chitu government ekisobola. Mm. Okubira Honorable Shamim okubira kanso wa Wameli. Njagala okutwala omukisa guno. Tufinze ye dakikeji. Emu. Baganda bafe abala. Mm. Tusirikirire. Tukungubagire omugenzi kanso wa Wameli. Kitalo nyo kitalo dale kya kanso wa Wameli. Yeah. Na ye kya Shamim okudda kwa Shamim kigenda tugasa nnyo. Yeah. Wakatinga tuba tuli mu kola entekatekeziza omubiri gwa kanso wa Wameli. Yeah. Norwe songeyo twanjala okutegeza abanna Uganda bonna. Mm. Kino Shamim olwaliro mukwano gwe tumulaze. Mm. Wakuba nti ayimirirawo ku lw'omuntu wa wansi. Kateke moto kawali akagali ya. Chechiru. Chasanyu, nchifuna libo Shamim Malende tumukomeza omulamu. Wewawe mbiaji tuwa mutaiga mnya limbi nyonyonyonyo. Mwenaba ziba gubera Shamim Malende muju ketuwa mutuwa ala in Nairobi. Kwa mutwala na kiro kwa mutwala na kiro za lisa wanga muenda ambulance ya mutwala litumeta no airport ngabulichi ngembere evudde mu teko ngali mukoma na yachizamu amanyi tonalibo Shamim Malende tumukomeza nja wategeza abana yugala stand up kuterera kubanga achai no buzubu amanyi ndoza mulabi ajide ku kagali nenja wokuba wesubi nti tugenda kulaba tumujanjaba tuongera okumusabira nja gokusabi okwebaza mwenda mwenda bana Uganda ne bana Kampala okusinga that people power ye president of physics Robert Sintamu Kyagulanyi okuba nti akoze omulimu munene nnyo okulaba Shamim Malende tujja banna Kampala nga abayambi b'okubaka na dramu Kampala district nti akomyewo tannawona Andrew! So, I'm going to come up with Media TV. Where to your way to leave?